Message yange ene genderi president omulonde Robert Kyagulanyi Ssentamu kati njogeranga muna Uganda. Kino muna Uganda golwanirira alinze obutakitegeera. Kicho itamu. Oba bulumi ki bw'oli kuyitamu. Naye wavaayo n'otubuulira bubuulizi mazima. Wabula tewali gwe wayita. Yadde ng'oyolekedde ebibuuzo eri bakadde baffe, eri abaana baffe kati bamulekwa, eri famire zaffe ezikeera buli lunaku gy'oli nga zikubanja abantu abali mu makomera. Oba okyalwanira bali mu makomera, ogenda owulira bano bafudde, bano babawambye, ebibuuzo bingi. Era olumu ng'omuntu kyemmanyi otuukako naawo n'amaanyi ne gakuggwa. Naddala okulwanirira abantu abatafaayo. Ne kati ssaawa ya leero njagala kukugumya pulezidenti. Twategeera era twamanya muntu ki gwe tudiringa naye. Era we twamanya nti tulwanyisa dikiteeta omutemu ate nga si munnayuganda. Twamanya nti mu lutalo luno mulimu abagenda okulemala, mulimu abagenda ofiirwa obulamu, mulimu abagenda ofiirwa emirimu, okufiirwa famire, ate waliwo abagenda ofuna mu bye tulwaniridde nga tebalwanyi. Pulezidenti wange, nkusaba ogume. Kizibu naye guma taata. Guma olw'abafutusojja abafu.